ate ennaku zino ateekamu n'ebiki ateekamu ebiki Malongo Saalo olwayo bw'oli etwa Radio Sitawa gyefuga eringa eyo eringa eyajjajjaawo erina Saala Makula eyava Masaka ku Radio Igota Budde Express n'omuzira Citizen laba Dr. Besta kalinga akalenzi akato naye nga Allah Zikize Shabu jiwani Mugikule Mu Uganda kikirizibwa okuwamba kukyakirizibwa Singola banga munno osobola muwamba okuwamba wamala kukirizibwa Kadiwalu tukuwambye kati kyemugamba muguddewo okuwamba naye nga kwa muluvulu nekyo lyabalamu era batukubiremu ekimasa nako kati batukubiremu ekimasa nako tugiremuko kati tututandikiramu nanyirikyo yalala we yakiyimba batalina kiyimba Malongo Saalo agambala baba yayo ayonno okuva ennabasibula nongenyo okulizeeri bakonga n'omutima wetuludde nagwama ekimba ekibadde kintulugunya nga nagadde eno sigalaba bwekubye mabine twanditwabamulira konze kampiteyo nga nsona gitadde atendereze bwabankuumidde leka luli okudda nga mukyamoga tusaba ebinyanja bibino siwakiri tusaba ebinyanja bibino olwaleero tusaba ebinyanja bibino ojuludendongo olwaleero tusaba ebinyanja bibino maziratoge olwaleero tusaba ebinyanja bibino Malongo Saalo nawe leta sente kunyumira nno twegaye olwaleero mbesebe ebinyanja bibino sente mutuwazaki embala nanje nanisabye banywanye mukufiirwa n'okulwaza biddebukali onenga yakaddaako ekuwagiza mutima temukaseera ako tubeera mu kunyolwa ze bwenkubya ebizaati kyenkwasizaayo kaakana ebintu ebyokusinga birimu baabami batera ne beeresa obusungu besanga beesekane mu njala ze neewunya omukazi ng'ogeya munnamu amine yali atibaako ebinyakira lwaki bamuwe n'otomanya nti omusajja osirage n'abebeeyako n'amine bbalibali awo ekyo byatabaala wekiwonera mwakokutakana esibya ebinywa byamina kyekijja okukubalemu omutwe kiteganya kunenyanga engu naye nga naagakasobye twabuliddeko gakyali enowandikwa oseka bintu obwata bwoli musso tonnawunguka ebyo byeweewaana munkeera masampaawo okusattira okuvaawo ng'ogenda mu misa bano yatabadde nakuleetera okuagozike olaba bugaya bubbeke butanabana kwerigombako tebereza imagine Saala olaba bugaya nebbeke butanabana kwerigombako tebereza mijanjalo twalikomeza okubiriisa empiso taniyo okunyaluka kyamina kyekisanyisa omutima kyotye yewe mba nfanfa ekugira nti anamugira ekitwe Ulira sasange bande ngenda bwapeke sikuyiseko kumperekera kivugira muli yoteka suna bende nembazira muli tembizi wanyagendu tujiria baba wairiza Satulya nyama yayo. Olunaku lumu
Gatone ne Suna Beni ekyagweyo ne tusanga omukazi ng'alunda obubisi bwali bungi we bwatu abutandika okukaba nembuza mukazi lwaki obuntu obwo bukaba naŋŋamba munnaye abo bali maama waabo ne jjajja waabo bumulekwa mulidde enva zino ate oyogera ku mbizi ate ennaku zino ateekamu n'ebiki ateekamu ebiki Malengo Saula enayo bw'eryo etwa radio sitawa gyefuga beringa eyo beringa eyajjajjawo beringa Saala Makula eyava Masaka ku radio Igota Budde Express n'omuzira Citivo laba Dr. Besta kalinga akalenzi akatu naye nga Allah tulizikize kule shabu jiwani mulikule mu Uganda kikirizibwa okuwamba kukyakirizibwa singa banga munno osobola muwamba okuwamba wamala kukirizibwa tukuwambye kati kyemugamba muguddewo okuwamba naye nga kwa muluvulu nekyo lyabalamu era batukubiremu ekimasa nako kati batukubiremu ekimasa nako tugiremuko kati tututandikiramu nanyini kyoyanala we yakiyimba batalina kiyimba Mulongo Saala nambala baba yayo ayano okuva nabasibula n'ogenyo okuzeeri bakonga n'omutima wetuludde nagwama ekimba ekibadde kintulugunya nga nagadde eno sigalaba bwenkubye mabine byanditwabamutulira konze kampiteyo nga nsona kitadde atendereze bwabankumbidde leka luli okudda nga mukyamboga olwaleero tusaba ebinyanya bineno siwakiri olwaleero tusaba ebinyanya bineno olwaleero tusaba ebinyanya bineno ojulidde ndongo olwaleero tusaba ebinyanya bineno maziratoge olwaleero tusaba ebinyanya bineno sabye banywanyi mukufiirwa n'okulwaza biddebobali onenga yakaddaako kubakiza mutima temukaseera ako tubeera mu kunyolwa ze bwe nkubye ebizaaki kyenkwasizaayo kaakana ebintu ebyokusinga birimu bw'abaami batera ne beeresa obusungu beesanga beesekane mu njala ze neewunya omukazi ng'ogeye munnamu Amina yali atibwako ebinyakira lwaki baabuwe n'otomanya nti omusajja osirage babebeeyako n'amini balibali awo ekibyatabaala wekiwonera mwakokutakana isibya ebinywa bya binaki ekijja okukubalemu omutwe kiteganya kumenyanga enku naye nga naga akasobye twamuliddeko gakyali wanowanikwa oseka bintu obwanto bwoli musso tonnawunguka ebyo byeweewaana munkeera masampaawo okusattira okuvaawo ng'ogenda mu misa bano yatabadde nakuleetera okuagozike olaba abugaya bubbege butanabana kwerigombako tebereza imagini Saala olaba abugaya nebbege butanabana kwerigombako tebereza ekyanjalo twalikomeza okubiriisa empiso taniyo okunyaluka kyamina kyekisanyisa omutima kyotye yewe mba nfanfa ekugira ntya ndamugira ekitwe
Ulira sasa bande ngenda wa peke sikuyise kukumpelekera zangira muli yoteka Suna bende nemba zira Muri tembizi Muri tembizi Wanyaga ndukujiria Baba wairiza Fatuli ya nyama ya wairi Sema nakurumu Nari nemba zira tone Nesuna bende echagweyo Netusanga omukazi ng'alunda obubizi bwali bungi bwe bwatyo abutandika okukaba nembuuza mukazi lwaki obuntu obwo bukaba naŋŋamba munnaye abo balya maama waabo ne jjajja waabo bumulekwa mulidde enva zino ate oyogera ku mbizi